Abakulembeze b'akatale ka usafi yakasangibwa ku kalitunse mengo mukisenyi balambuziza kulira kibuga Jennifer Musisi makula akatale kano oluvannyuma lwa kampuni ya safi net yakwata omulimu gw'okukazimba okukamaliriza. Mutela musala ambuze demidala, amazi, kabuyonjo ne paka, awagenda okusimbibwa motoka. Jennifer asimye omutindo gwa katale, nategeeza nga bwe kagenda okutandika okukola ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja, bwatyo n'agenda mu maaso n'okulabula n'abantu bonna bakyalemedde ku nguudo za Kampala. Kalumu, February. Togezaako kulaba, nanga bwe mulabye ebintu byonna kati biteredde, bategekamu midaala, bagenda kusibako nnamba. Matawo ne uniforms ne identity card byonna bamukulu atugambye nti biri ready so tulowooza nti okutandika nga lumu basuubuzi abasasula bateka basuubuzi abantu bonna bonna tewakyali kya muntu kwekwasa lwaki akolera awakyaliakolera muguudo bakolera mukaako bakolera wa kujja kuba tulina akatale mu Kampala okusobola okuteeka abasuubuzi. Abakulembeze wa mukatale kano nga bakulembeddwa mu ssentebe wa Joseph Kazibwe basimye Jennifer Musisi olw'okubazimbira akatale nga kati bali mu bifo ebiteredde. Bona emirundi mingi nnyo kubo emyaka mingi nnyo naye kati tutuuse mu ssa gye tusobola okweyagayamu nga tukwatiddwako madamu Jennifer Musisi pulezidenti gwe yawa okulongoosa ekibuga. Olwa gavumenti ekintu kye tutuusizzaako tumaze ebbanga mu nguudo omwo nga tubonaabona. Naye mu kaseera kano tuli basanyufu nnyo okubeera nti tufunye amaka agawamu we tugenda okukolera. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Alabudde TV mu Kampala.